Eneyo program Mami Eyakolamu nga tutunuulira olugendo lw'omukyala ali mu bulamu obweyagaza ng'atunyumiza okuva wa gye yatandikira mpaka kati wano w'atuuse. Bw'oba oyagala okuba nga ye tuula okkalire. Mami Eyakolamu ku Delta TV, tukole. A warrior is a woman. Kwikayo mukwana mbulango kwe bakulango SHARITAH'SSHOW Delta TV tukole programu eno ennungi ennyo enganzi eyajja okubeera nga esitula gwe omukyala bagiyita Mami Eyakolamu era nga bw'obeera watuyinzeko mu ddakiika zaffe ezisoose tukyagenda maaso n'olugendo lwa Musawo Asuma. Yes. Tukyagenda maaso n'olugendo lwa Musawo Asuma. Oli omwami yani? Omwami Sekanjako. Omwami Sekanjako, mukyala Sekanjako. Era nga munange nali n'eddwaliro erya Moonlight waneeno ekiteetika wetuze ne tusanga abalwadde ng'abajjanjaba bulungi nnyo. Naffe ne tugamba munnange katumuleete atuwulira akikola atya tomanya naawe osobola okubeerako by'omukoppako ebikuyamba. Tugamba nti Sharita School of Beauty abaana batandise okusoma ero gye mukwano nsome mu January intake. Omwana tomukkiriza kubeera idle waka. Baana wabalabye batandika kulwanira basajja lwansonga tebalina bye bakola. Baana baleete basome enviri bali mu holiday bali mu ki balere busy baleke kubeera nga babeera mizibu egityo egy'okwononeka. Munnange nga bakuba kibooko ango mugisha oyo leetaaga omulabako kuba ate munnange bw'olaba ensonga gye yali awa yali ntuufu nti omuntu omulaba ng'atandika okudeclininga mpola mpola n'osirika olowooza just kati bw'otakitangirirawo mu kadakiika awo yekanga agwiridde ddala. Kati omwami Mugisha alhamdulillah walayi mwebaza ye yanyambako abazadde bange baali ebyo nga tebabiri nnyo kugamba nti ate go performance ekinga bo bagamba nti wazijjidde mu first grade ng'olusi nga kiri okay naye nga taata wange yalemerangako era bonna eva their principle bayirawo mu bintu bye bakola agamba jangu wano onyonyole kino kyazze kitya oba okitegedde. Naye omwami Mugisha alhamdulillah yatubeererawo nnyo nze mmanyi n'abaana abaava ekatwe all that time bakola sciences nnyo olw'oyo omwami ng'amanyi okusomesa. Ekirala nga y'omwana omuto kale ajja mu ffe okitegedde nga tusaaga naye naye nga ebya serious nga kwegamba kyatuyamba nnyo. Omanyi waliwo omuntu olusi waba mukulu ennyo olusi n'otya omutuukirira naye nga ye akuyita discussions ye after classes asooka kulekerawo abaana obudde bakonsultinge bye bataategedde ng'era banne bonna twalinawo awo omwami Bosa Bira tulinawo bamaseeka baffe bonna baali bakwatagana saamalirayo nengenda ku Hassan Trabi kubanga natuuka ekiseera daddi wange n'alaba kuno okutambula ng'ate emyaka gye ntuuseemu nagyo nga mubutuufu n'ekatwe nga woogimanyi yalimu abayaga bangi abakozesa ebiragalagala bangi gye tuyita n'agamba nedda nsaba Mungu ansaasire naye mpitwaleko ki mu boarding school ate olabe ne ku life eyo. Mungu n'ansaasira n'antwala ku Hassan Trabi ebweyogerere eryo essomero ly'abasiraamu ate lirudde nga ly'abasiraamu terikyukanga ey'obusiraamu. Nagendayo mu senior 2 masha Allah. Mungu n'ansaasira nga obimanyi eby'ekisulo ngenda kunyumizayo akantu kange kamu ka experience mu kisulo nga n'akayingira Mungu yangererera kolo taata wange lwantwala nali simanyi nnyo na bintu bye batwala kuba nagenda nga mami wange ataali mu kyalo ng'ebiye gy'abadde ng'ajja ne tubeera naye tuuka tayimu y'ogamba nti ebyagulikayo kyakasana kakendedde ng'agendako mu kyalo webiti ng'asiga kati bannange Mungu nangerera kwolwo nali simanyi na biki bye batwala mu kisulo naye ebitonotono bye nafunawo n'akasente kange bali bakuwadde mmeka bali bampadde emitwalo gyange 5
Etaano nga kintu kinene kubanga natuuka bwe baacekinga case ne bagamba atetalese kino kati dadde n'agamba alhamdulillah kamulekere kana akasente mujja bigula enkya kuba obudde bwali bugenze bannange nga neekwata omanyi omwana nga mpita mwana mpya wakajja naye wano towamanyi tulina ababbi bajja kukubba oba toli ready simanyi yekeyini yali nange yankola akantu nangamba mwana mpya leeta esente zo nzikuterekere obwokulya buleke mu keesi yo okitegedde nenkwata akasente yarasula katanda ka waggulu nze nsula wansi ate nze yakajja mwana mpya omwesize nange mungu nangerera ene gusijja kugamba nti nnyo oba yazibba osanga waliwo n'omulala yazibba naye nga idiya byeyayogera ng'olabira ddala kale akumaliriza bumaliriza kuba yaŋŋamba yakeera ku makya ezize tebazibbye mwana muwala mwana mpya esente ezo siziraba bannange nazitadde mu ddagala y'amannyo naye ezizo zokka ze babbye okitegedde kati abaana nayina abaana abaali awo kwaliko wadindi Halima namuyaba Mariam ne Jackie Nambwere nga basula kumpi nange nga tuli kweyo deka zeetunulidde ne bangamba wakoze ensobi naye kite kasita otegedde abantu b'okola ki bw'oli mufe tugenda kuwa ebyokulya obeewo taddawo paka wanaakomerawo tujja genda ne wa Metroni oba wa Mr. Wabbi akukubira akasimu abazadde bakole ki bakitegeere Masha Allah abaana ne bambuddabuda ne banjigiriza tunaabira wano nze nga ntya n'okunaaba nga nze saabimanyiira kunaabira si byangu naye ne baŋŋamba tunaabire eno tukola ki alhamdulillah ne banjigiriza obulamu obwaki obw'essomero ng'ogyeko sente tewaliwo kirala kye bakuba anti nebiri babitwala naye ebyo sayina nnyo byakulya sayina nnyo byakulya kuba nali sibimanyi kinayinamu ekinene gwali mugaati ne sukaali nabyo byagenda kale nga bampaka welcome like kale kyanyamba okuzibuka amaaso nentegeera nti buli omu okukwesesaako tekitegeeza abamu no kati nekimbeeramu nti ne bano nabeeranga nabo naye nga ebyange ebimu nsirika neŋŋamba kugamba obeerako nebyeweesigaliza kituufu ng'osoma bulungi nnyo nga nsoma bulungi nnyo omwami Kiwanuka Kajimu Nasa ye yali headmaster waffe walayi n'atulabirira bulungi n'atukubiriza okubeera ku mulamwa gw'obusiraamu n'abatali basiraamu baalingayo ng'era balina kyapo yaabwe gye bakola ki gye basabira nga erisomero kweggamba nga balitadde ku mulamwa gw'eddiini naye buli omu ng'akkirizibwa okusabira mu ddiini ki ddiini ye Masha Allah ne tukola bulungi era wakola biology naye gaali mateeka biology chemistry netuuka n'ekiseera nno nga history ate bagamba nti history otandise opafominga bubi olw'okuba kati natandika okitegeera nti kati ndi musayansa nga nze sikyayagala ssoma biri buli wenkwata ekitabo ekimpoomera kya bayo kya kemi mbamanyi abaana nga mwalinga mweradda nobeera ne bagayiza babawamba bakola biology mutabula ebintu byammwe mashallah nafuna abaana abankwatako nti oluusi nalina weakness nga mu chemistry oluusi ne physics kubanga nagenda physics muyina bulungi nnyo mungu nansaasira nenfuna omwami bamuyita mwana munnange si mwami yali student munnange bamuyita John Paul Kyakulumbye John Paul nenfunayo n'omuwala bamuyitanga Zawuji Atwiya kati yafuuka na wa Luganda sister wange tumutumiddeko bambi mufumbi nange nanjigiriza okufumba era nange bwendi ndi mufumbi kati mufumbe mmere si kugundi ku small scale nti oba mu wakawuka tufumbira ddala netukola outside catering netukola ki kuba yandaga kuba naye yasoma busawo nti twagenda twesikangana
naye nasoma obusawo naye emmere yali yava waka nga bamawe ali nnyo mu byemmere meaning nti yawulira ng'ate yapiikinze interest nnyo mu kufumba wadde ne medical gyeri naye ng'afuba nnyo okola kyokufumba ng'emmere ewooma tutetenkanya nze senior 4 alhamdulillah mungu yansaasira saafuna first grade nafunira second grade first class lwaki nyina ensonga yange emu gye nagezaako okugambako abantu abamu ne bagamba wabula wali musibu naye nze kunze yankolera anko wange daddi wange nga bagamba wajja distinctions ogenda mu senior 6 okole PCB math naye ngaze obwongo obwange nga ndaba abaana batuuyana nnyo basoma senior 6 ekitabu ng'ate olumala ne bagwa kati nze olwedde nfunye ekyenjagala ne ŋŋamba nedda nsaba Mungu anyambe ampise sciences at least with credits at least nsobola okukola ki okugenda mu nursing wali toyagala kweyongerayo ku HSC nga saagala kweyongerayo ku HSC nze nzijjukira natuuka ne mu pepa nali mu pepa ya chemistry nendaba ng'ebyo ebintu byonna abitegeera nentandika okulekako obumu bwe sitamanyi bulungi nga sigezaako omanyi waliwo wogamba nti ngezaako ku ansaringa eno question nagirekanga nentuuka neŋŋamba naye kati wengwa neŋŋamba alhamdulillah kasitamanyi section B mbaddeyo n'enamba zange wezi n'akajekete kabadde kabi alhamdulillah nkimanyi nja kuyita naye ate sijjayo distinction nga sagala genda ku HSC nga njagala ku branchinga ku nursing bwekyali saayongerayo HSC nengenda Kibuli nursing school I was among the pioneers of ECN kyetuyita comprehensive nursing etegeeza okubeera ng'osobola okukola ebya midwifery n'okola n'ebya nursing n'okujjanjaba ndi complete nti every gundi gy'oyogera mu medical at least I have an idea yes wano wonna era w'ogira mu emergency nti omwana atuuse tukuzaalisa bulungi then ne tulaba ebirala bw'oba tosoboka ne tukurifaringa kubanga tuli well connected via medical babeera bangi mashallah Ekibuli twalinayo principal waffe nga bamuyita Hajat Musene Safina she's now a doctor she's the commissioner era atuulaawo kuligase mashallah yatubeera mami omulungi n'atutwala ng'abaana be n'asobola yatutuuzanga n'atubuulirira okitegeeza naye nalinze siteera kwagala kubeera leader y'omuntu eyasooka okuŋŋamba nti yo a good leader ng'ofaanana obukulembeze ekyo kati nze nga banange mpulira obukulembeze iza dategeemu olimba abantu ngenda bakolera bino n'otabikola naŋŋamba ogenda kubeera minisita wange owa sports ekiki bannange ne mpulira nga mpadde omulimu omunene naye ne muli ne ŋŋamba ngeri gyanfudde minisita era naye akirabye nga nsobola okukola ki kubanga bagamba oliiso ly'omukulu awaddugala weewala kati yakulabamu ekintu ekyo yandabamu ekintu ekyo Mungu n'ansaasira ne mbeera minisita wa sports era Kibuli n'egenda ku map twali bakubiri mu nationals twagenda e Kabale ne tuba baako nga tugenda mulundi gwaffe ogusooka wallahi twalina munnange ya handing over ye yali pioneer wa nursing so meaning ffe twayingira mu mwaka ogwokubiri nga bali nga bamuyita Nuuru bambi sister Nuuru n'afuba kyeyali asobera gundi coach Jime bannange baatubeererawo nnyo mu sports ne tweyagala mwasinga kuzannya mizannyo ki gye mwarepresentinga Kibuli twali tuzannya netball football tetwalina football kuba abalenzi tebaalimu twalina netball volleyball then
bye twasinga okukulembeza n'okudduka naye alhamdulillah mu netball twali bakumeka bakubiri Mungu n'atusaasira Mengo n'ekitwala naye ne tugamba alhamdulillah naffe tukoze eki mukozi kuba kubanga gwali omulundi ogwali gusooka experience yali etyango oyiga obusawo buno experience nze nabeera Kivuli hospital under Dr. Algazero b'omumanyi Mohammed mukisajja mu Egyptian era nga umanyi ebintu biri principled kwegamba batusomesa bulungi si bino ebintu by'okukwata abaana ne mutabalaga kye balina kukola ng'atulaga nti abakulu obawa ekitiibwa nga woyingira ffe tuyimirirawo stand up when you see your seniors bannange n'atukulizaamu ekintu ky'okuwa respect ekintu ky'okukeyalingira abalwadde ngeri gye yali private nga mufuba nnyo n'abagamba bano abantu basasula ssente let them receive what they are expecting from you kati nga tulina okukola namaani zino batugamba nti muzikolera ku mirambo kituufu Sharita medicine nene eri wide ate mukyo ffe tujjanjaba Katonda yawonya so we expect death to be part of medicine nti oyinza okujjanjaba obuntu Mungu n'akugerera n'atasobola kurespondinga n'afa ng'olunaku lwe lutuuse ajaliyo so yina by all means if you're a medic oyina okumanya okuhandlinga kye tuyita last office eyo office esembayo ey'omuntu ng'ava mu bulamu bw'ensi ebyo byowulira mbu bakusiba akaba bakola biki kati byonna oyina bimanya so meaning timutandikira ddala okuyiga n'oyiganga we basiba omuntu ne bakulaga kino ne bakulaga kiri naye ekisinzira level gy'oliko nti wotuuka ku level ya waggulu mutandika n'okusala ku mirambo biki naye ku level yange awo alhamdulillah twali tetukola ki tetubikola nnyo nga tukola last office yaffe biki ne tu like breaking news ne mmanya nga olina kuba confident nga tukakasa ate era n'omuntu wa breaking news si nti buli omu ali mu ddwaliro breaking news medical officer ali ku duty alina okukola ki breaking news olwonaja na breaking news kati imagine omuntu afiiriddwa omuntu ng'ajja ng'akugamba munange tukoze kye tusobodde naye Mungu atugeredde omuntu waffe n'akola ki n'atulekawo mu mbeera bweti ne bweti era n'akuwa reason buje balabye ekoze eki evirideko omuntu okufa alhamdulillah buli omu yenna akkiriza okufa nti gyekuli kubanga era gye tulina okulaga wanju kakati olwo wowe wasookera okukola oba kale internship wagikolerawa wenava Kivuli Mungu yansaasira nali connected tinze ngenda okukola pepa yange esembayo nga wallahi abantu abanjagala in fact twalimu nga tuwera nga ffe emirimu olwedde baatunoonyeza dda okwo kwe kwali omuyinde yalantwala ng'alina essomero nga baagala kunsasula akakadde Mungu nangererera taata wange yali taliiwo mukubira yali bweru ebyo biseera ng'ali mu Addis Ababa nemukubira nemugamba nafunye omulimu gw'abayindi banga bakakadde biki nagamba ate emirala nemugamba waliwo ne Haji bamuyita Haji Haruna nanyinizaayi naye yampise nampa omulimu naye ng'esente zontonoko nga ntonoko nangamba sente nga mmeka nengamba ekituufu siri waggulu wa mitwalo 2 bampa kasente katono oba okitegedde Mungu tatange nangamba kati nze nkuwa advice nganze atambuddeko era nkozeeko n'abayindi nkozeeko nabo naye nangamba nsaba mwana wange okole enniya ezo 2 olete ey'okwongera obusiraamu mu maaso n'ey'okubeera ng'okola ki ng'ojjanjaba abantu
eky'essente kibe kyekisembayo. Tata yakuwa amagezi. Bannange nenyamba omuntu yenna abatunulira kasente era omuntu baba bamuwa omulimu bagaba mmeka. Walayi daddi wange n'anoonyezawo omulimu gwa Haji Haruna Saazi. N'angamba ogwo gwe mulimu omutuufu gwe mpulira nga nange ndi comfortable nga nange ngenda kujja nkole ki mpulire nga neenyumiriza mu mwana wange. Alhamdulillah nalina okugoberera kitange byaŋŋambye kubanga yaŋŋamba tofaayo ku kya ssente gwe kyonnaabulwa kyonna nkubira. Neŋŋamba alhamdulillah nagamba in fact I'm coming to take you. Sajja n'afuna flight n'akomawo. First time n'atwala ku mulimu era bosi wange yagamba that is doctor tunaamalako naawe toyina kyejo bannange Mungu n'ansaasira we natuukayo ekituufu bali bafuuka bantu yafuuka kitange balita M&H enamaguma masha Allah Mungu n'ansaasira nenzijanjabira abantu nga bwe nze naliggulawo ne dokita omu bali bamuyita Dr. Steven ne tutandika ne mutandika okuorganizinga kweno skill gye nfunyewa ekibuli kubanga kati already nali mu leadership nga kati ntandise oyiga how do you handle this nange nentegeka ekintu nenkitandikawo nentukola zi drive nakitokolo netutegeeza eddwaliro gye riri wayogera kazindalo Musawo nkugambye nga kale ofuna abakuyambako nti medicine is a team. Okwagala okuweereza obujjanjabi obulungi muyina kubanga ki team. Ngera ofuna mukalakasa n'ofuna atambula mu gundi biki wagikola ku bigere ku kimotoka nga tutambula mpola mpola abantu batuwulire. Oli olonga yogera ate wa mukalakasa omukalakasa banange mujje services weziri kuba twalina free services twasookera ku ezo tubadiwaminga tubawa gundi ki nga tubagema mashallah ne batutegeera naye njagala nkubuulira olunaku olusooka nakola nusu 7 n'ente yali azegula panado zaali saawa 12 kubanga we natuuka nasooka kutereeza nganze kati zaali 12 nenzigulawo. Mungu nendaba nga abantu bakyami neŋŋamba bangi kitegeeza abantu bategedde nti lino ddwaliro. Nawulira nga nzizeemu amaanyi twantu 7 lumalamu amaanyi naye ate nze nafuna amaanyi agagamba nti omuntu wabasa oyita wali n'alaba nti wano waliwo eddwaliro. Mungu n'asaasira enkeera ne twongerako olwaddamu ne twongerako mashallah ekintu ne kikwatayo kubanga lyeddwaliro eryaliwo awo between na Bingo ne Kitemu ng'erikola ebintu ebikola ki ebiri professional. Alhamdulillah ebbanga nno nalikolerayo ddala ebbanga eritasuuka mu mwaka ekituufu saasooka mu mwaka nti nze olwava ku ssomero navaayo mu May nenfumbirwa mu August. Bwe nafumbirwa mu August nga kati bamba omwami muleke eno ensambya ng'ate nkola ki mbeere namagoma kati banange nendaba nga kinyigirizaamu n'omwami kikoze eki era omwami ono ne tutuula wamu nemwebuuzaako nemugamba embeera embeera y'obufumbo n'omulimu badde nsaba at least ombuulire ku nyinza okikwasaganya eddwaliro ndyagala buli kimu tubadde tweyongeddeyo naye ate ekituufu n'omwami aneetaaga nyina okukola amaka. Omwami yali mulungi nnyo n'angamba Asuma okusinziira ku kyotukoledde ekituufu bisimila kyotukoledde ffe tuli beesiimu era tukyagenda kukwatagana naawe newonaaba ovudde wano newonaaba okoze otya. Ne mugamba ab'ekibuli bampita olaba otya nga mbawadde thoughts kubanga mba nva wali okutuuka ensambya nosulukumiruka akamere nenkafumbafumba mangu awo ne tusobola okulya ekyeggulo.
ntolaba otya nagamba nze wallahi those are called greener pastures oba okitegedde ofunye omulimu ogufunye kumpi newaka ate abantu bakumanyi ate ng'ensasula yaabwe ogimanyi so basiraamu nze nkuwagira kola ki genda naye oyo lujja tufisizangayo akadde ojenga nga nanyini ddwaliro yakiŋŋamba naye naŋŋamba nkubulirayo n'ekintu kimu mu bulamu job security ya mulimu gwo oba okitegedde nti fe ababosi tusokwefuula essaawa yonna naye fuba nnyo ku magezi g'otadde wano nendaba ng'ekintu okivuze bwoti wallahi nkulaba ng'osobola okukolamu eddwaliro eriryo niŋŋamba haji okitegeeza walayi nga okyogedde era nze we natandika puroguramu ngenda kuwulira omwami n'agamba nze nja kukuleeterako ku biwuma ebigenda osooka mu ddwaliro lyo kuba yali musuubuzi ng'asuubula cayina n'agamba nja kukuleeterayo nze togaananga kukola ki kuŋŋamba naye tukipinga in touch ogenda kufuna omusawo akurepressinga gugwe mpadde first priority gwe noonya abakuddira mu ki mu bigere yes mashallah netufuna abasawo nensooka nembabeezaawo musawo halima musawo kwegamba netubeerawo ku moonlight nga manya ku M&H nga tujjanjaba alhamdulillah nebitutambulira bulungi nenzija ekibuli awo nali lubuto mungu nansaasira nenzaalira n'omwana wange asooka atuya namugerwawa ekibuli naye era namagoma saalekererayo nti eyo bondi gyenvuddeyo nga tulina nga ne maama we kati yafuuka maama wange nga ye immediate mami newe nfuna obuzibu bwona gwe nsooka okukubira masha allah nenkola ki nenzija ekibuli ebintu tebyambeerera bibi badokita Badiru badokita Neema dokita Tomu ne bambeererawo mu lubuto lwange nga kwegamba neeyagala kubanga jjukira kakigono gwali mulimu mupya tebakifunamu buzibu kubeera nga bakuwadde omulimu ate ng'oli lubuto ekituufu saabagambirawo nti ndi lubuto naye nalina kawato kalungi kati we najjira nga jjukira twambala gundi naye nate ne tuteekako apron so olubuto lwange abantu okulutegeera lwali lwa myezi 7 malayo bbanga ttono nzaale meaning bampa omulimu nga ndi lubuto naye era tebakimanya kuba nange era nali hard working nze olubuto terwanemesaako kugenda ku mulimu kukola ki nakola up to the last day I went to the nava nakudyute bulungi nengenda nenona ebintu byange nali nkoze night duty nenva ku night duty nengenda ewaka omwami n'agamba twolekere nga lutandise okunnuma kubanga olubuto terukuluma n'otuuka ng'ozaalirawo nti you pass through a process kati process kati awo dokita Neema nanchekingako n'angamba kuba namukubira nga bukya najja n'asooka nankeberako agamba ekituufu olirwedde genda oleete ebintu nengenda nalina bannange awo abanyambako twali tukola n'ojaliya Namaruga nga twasoma naye nga mukwano gwange nnyo ne tutandika process ya kuzaala Mungu alhamdulillah nze ku mwana asooka bansala nga tawuli omu yena yali asuubira ngenda sindika naye omwana yaliko munene she was 4.5 kati nga terwe olubuto lwange olusooka dokita n'atuuka ekyagamba nedda ogezezaako ekisobola ebisa bikulumye naye omwana tugenda mujjamu bujja kubanga wetunaalwawo ate omwana omutima gukole ki wanaafuna obuzibu ffe tugiyita asphyxia ate ne tudda mu bintu ebiri nenkola decision kuba oba omusawo kyangu nnyo kyeboogerako tuba balina ensonga yali twayo nti n'okutandika leba era dokita yangamba omwana nga munene lwaki tetukoze eki tetukoleddeyo siza ne mugamba nedda kangezeeko engira abakyala gye bali abazaala ne 5
gye bali nengamba nange kangezeeko webinaagaana nga tukola ki kasita we muli mujja kumonitoringa alhamdulillah nenzaala omwana wange yasooka mu 2010 bwenamuzaalira ekibuli nenkolerayo mashallah nenfuna omulimu omulala ku Paragon Hospital. Kakati kugundi ekibuli wamalayo ebbanga ki? Ebbanga namalirayo ddala lya kubanga nayingirawo 2010 nenvaayo 2014. Kati nengenda ku Paragon Hospital. Bampita buyisi. As in already nali nateekamu application nga nearby what hospitals. Yes. Ngenda okuwulira akasimu kazze ebiseera ebyo wali omukyala era ne katakyaliyo Sister Rashida Nabukalu nga waliyo n'omwami Sinani administrator era akyaliyo. Ne bankubira ne bangamba jangu wano ku ofiisi nengendawo ne bangamba tukuwadde omulimu naye sooka otunule mu nsasula yaffe biki. Masha Allah nenkola ki nembitunulamu kale keyongera muno katono naye engeri gye nalina favors ziri nga ndaba it is okay okitegedde. Mungu nansaasira nentandika okukola nga bannange webali Sister Bulezi obwana obuto obwo nga bufumitanye emisuwa ng'era olufunamu obuzibu mba namugambye dda Sister Bulezi jangu ontaase ng'oli tumuyita misuwa siiya ng'agiraba mangu kati nemwekwata kumanyi otuuka mu environment olina kumanya strong points zo ne weakness zo. Kati wenatuuka nalina okufokasinga ku bantu abanyongerayo. Omuntu gwe nasooka okwegomba yali Dr. Badiru nga anjagaza wakola medicine we y'omuntu gwoyitira omulwadde natuuka nga agirawo nga alina keyeeyo. Mbutuufu neŋŋamba nyina kwekwata kwona omwami nenekwata ne ku Sister Bulezi naawe abalala abasista abaaliwo naye nasooka nennoonyamu abantu abakola ki abasinze okundaga kiki kye bali. Alhamdulillah nabo baali bantu balungi ne bankwata ku mukono nenkola ku OPD kitegeeza abantu we bakola ki we batuukira. Masha Allah outpatient department. Mungu nansaasira ne bankyusako ne banteeka ku pediatric ne banteeka ku gundi ku maternity. Nofuna vast experience. Nembanga alhamdulillah ebintu byange kati jukira eri twali tetuzaalisa nnyo kati ubanteeka mu maternity nendanga bampadde opportunity banange nezaalisa abakyala ngamba wakeyanze ngamba naaza anti omukyala wazaala ufuuka wiiki n'omuleetera ku mazzi n'omunaaliza mu buliri n'okola ki nze nga mpa keya. Natuuka ekiseera nga balwadde bajja nga olusi obagamba genda olabe dokita nga gamba nze njagala Dokita Asuma. Okitegedde abantu bonna ne batuuma erinnya lyange buli Musomali yazaalanga mwanange nyina omuyita Asuma. Erinnya teryali common biseera ebyo naye ne litandika okuba Asuma. Asuma. Yes. Kati Mungu nasaasira nenva ekibuli mu 2014 nengenda ku Paragon. Mungu nansaasira nayo I was just connected. Oba okitegedde twalina waawo Dr. Imam nga tukola naye ekibuli naŋŋamba eno tulinayo experience endala tulinayo IVF department tulinayo ki ebitaliwa ekibuli nsuubira ku experience gy'olina bijja kukuyamba jangu olabeko kubanga nze nali manyi ebyo babikolera bweru nze nga manyi ebyo bya UK ngenda okulaba ng'obulamu ntuuka ku Paragon bannange the press was so class. Netuuka mu kifo ekituufu nendaba ng'obulamu bukyuse nga kakyayi kabaawo onyiga wali noonywako oli mu SC biki nga life was so soft buli kimu tukikolera mu kompyuta kutambula nnyo odo ogiweera muno omulwadde n'atuuka oba wamutegedde dda ntajja nga kwegamba nembeera nnyo mu theatre nga nze ndi nnyo mu kulongoosa. N'okulongoosa nakwo okumanyi
nti main surgeon abaawo naye nga gw'olina omuddira mbugire kubanga eba team. Yes. Kati Mungu n'ansaasira nembeera nnyo mwabo mu IVF okuzaalira mu bucupa nga womanyi. Abaana babazaalira mu bucupa. Yes. Batya. Dr. Jamalu gyali ku Paragon Hospital ayagala okumutuukirira amubuulire buli kimu. Abakyala bafuna ebizibu ne yeevaako nalowooza baamuloga kumbe yafuna buzibu mu lubuto. Bagamba agenda ne bamugyamu ejjini omwana ne bamukuliza ne bafatalizinga ne bazaamu waba asobola okubeezaamu olubuto wabanga nabaana yeriko obuzibu nga tasobola era bamufunira be bayita basalogate. Bali mu Uganda. Je bali eno. Mungu n'ansaasira nendabako ku experience yali mpya gyembi. Bagamba nga kaana mukalaba awo. Itwe kati kalanga olowooza osobola okukalaba bakalabira mu microscope. Wabayo omwami akola ku embryology nga ye yasoma ku ebyo byokka ebikutekwa akaakaana nga kakyali kato. Ekyokulya bati. Ebyo togenda bisobera ebyo byetaaga bala banene. Tetusakulambulako. Osobola okugendayo Paragon, they are very free. Njagenda nambuleko. Ugenda ne bakubuulira services zaabwe nga bwe zitambula. Omukyala tukyagenda maaso n'emboozi ye eya olugendo lw'okufuuka mami Eyakolamu paka wano watuuse ng'alina eddwaliro ye naye nga tugenda kuba ng'ate tumukomya wano olunaku olwaleero tujja kumuzza ate Saturday jja ayongere otubuulira bwe yava ate ku Paragon Hospital eyaddawa bwe yatandikira bizinensi eno n'akola eddwaliro erye oba ate ayina ewalala gye yakola. Nkimanyi omumanyi otemukubanga bamusinkanako mu malwaliro ag'enjawulo ng'atugambye puroguramu mami Eyakolamu mu kaseera kano katukomaawo. Tukwagala nnyo twerabira nti abaana ba Sharita's School of Beauty batandise okusoma weyatwala fomu yaffe tera okomewo otandike okusoma banno bakusomako tulinadde mu boarding ate nga n'omukolo gwo tugutegeka mu lunaku lumu tulina buli kimu ekikwagala n'abagole okuva ku kwambala olwaliro katukomaawo babayi. Eneyo program mami Eyakolamu nga tutunuulira olugendo lw'omukyala ali mu bulamu obweyagaza ng'atunyumiza okuva wa gye yatandikira mpaka kati wano watuuse. Bw'oba oyagala okuba nga ye tuula okkalire. Mami Eyakolamu ku Delta TV tukole.